Oluvannyuma lw'abayizi ku ssettendekero erya Makerere gye buvuddeko okutikkirwa mu misomo egy'enjawulo, obubaga obw'okwebaza omutonzi buzze nga butegekebwa, nga n'olwaleero akabaga k'okwebaza olw'emisomo gya Kalungi Benny kategekeddwa nga wasoseewo okusaba nga kukulembeddwamu omutume James Kawalya. Omutume akubiriza abatikkiddwa okwetegekera okweŋŋanga ebyo byonna ebisoomooza, kyokka n'abakuutira obutava ku Katonda. Tuli mubadde mu nsi ey'omwoyo ey'abato bannammwe, kati muyingira ensi y'omwoyo eyaffe abakulu. Nambaako kyabiri, kwebyo by'otalaba ne mutaagala kukkiriza nti kikola ki? Oyinza okuwandika application 12,000 naye nga waliwo ekikola tekikola ki? Ate oyo ne bamukubira na ssimu ng'ali mu buliri ne bamugamba nti omulimu guli wano, bizinensi eri wano, era abantu abategedde nti ensi eyo yaabwe erimu spiritual barrier. Agenda agamba nti Katonda bw'amala nannyamba ne ŋŋenda e Saudi bamaze, Katonda bw'amala nannyamba ne ŋŋenda e Jordan namaze, ne bw'ogenda ensi yaki ne gy'ogenzeemu yaki? Ono akubirizza abazadde okwasizaako ku baana bano ku miziziko gye basanga wakati mu nsi eno. Abazadde abatudde wano ng'oggyeeko eky'okusasula fiizi, weebuuzeemu omwana ogw'empeerera kiri emiziziko, invisible spiritual barriers, have I dealt with them? Abaana bo mbazadde era ne mbaweerera naye ate emiziziko. Bo abayizi abakubye omusomo oluku mu mutwe mu ssanyu nabo baliko bye boogedde. Kye nsobola okugamba abaana abayingira Makerere oba n'abataafunye points ezigenda Makerere, kubanga nikyo kisobola okuba nga kyasobose nti okyasobola. Abali mu kuyingira Makerere, yingira ng'omanyi mbunno zze kukola ki? Kusoma. Jangu osome, tojja kusoma busomi byokka by'ozze okusoma, naye jangu osome oyige n'okubeera mu nsi erimu abantu. Mu kusoma kuno tekubadde kwangu, tufunyemu ebisoomooza bingi. Twafunamu COVID, ne tufunamu emyaka ebiri nga tetusoma, ne tufunamu hardships eza tuition, because twagenda okuva mu COVID nga abaana bamu tebalina tuition, abaana bamu ne bafumbirwa, abamu ne batakomawo. Ebyo bisoomooza ebikyo ne tubifuna, even online exams zatusoomoozaamuko kubanga abaana abamu baali tebalina bikozesebwa bimala. Naye okwesiga Mukama kintu kikulu nnyo, kubanga nange nesize Mukama, nesize Mukama mu lugendo lwange luno. Mwino bela n'abawuliza eri bazadde bammwe, kubanga bazadde baffe batuwa emikisa. Bo abazadde b'abaana bano bakubirizza bazadde bannaabwe okuluma n'ogwengulu okulaba nga basomesa abaana baabwe olubavuganye ku katale k'ensi yonna. Abaana ennaku ze bagraduatinga naye nga tebalinawo nnyo kirya katiwe ey'okufuna emirimu. Okusooka byonna njagala okukubiriza abazadde bannange, naddala ab'abaana ab'obuwala, abaana bano ab'obuwala beetaaga okusoma. Abaana abo basigale mu ssomero, abaana abo tubaagazisa okusoma. Ate era njagala n'okukubiriza abazadde era ab'abaana abalenzi nti abaana bano beetaaga okusoma. Okusoma kuno kugenda kubawa obukugu, kugenda kubaggulira enzigi. Sadati Rubega y'abaddeyo ku Radio TV Amasukuru.